Bible, as you look at it, this is a documented desire of God Almighty. This is a plan of God for this world. Do you believe in it? Amen. Do you want to know God's character? Have the Bible. Amen. Amen. I'm on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong. Jesus, you are. You are my joy within. You are Jesus. You are the shelter from the wind. You're the forgiver, Jesus. You're the forgiver. Ways to change. Amen. Number one. Make a decision. To change. Amen. Number two. It may sound the same, but it is quite different. Amen. Be willing to change. Number three, have the desire to change. Deepen your knowledge base. Number five, look at yourself to change. Look at yourself to change. Number six, amen. Renew your mind daily. Number seven, guard the interest to your heart. What has God told you? God, the prophecy God has told you. Amen. Number eight. Defend your mind against all faults. Number nine. Be selective of what you expose yourself to. Number ten. Depend on God. Amen. Number 11. Be correctable. Stroke teachable. Ways to change. Number 12. Forget about the past. Some of you people, the reason you don't change, you are clinging on the past. Amen. You are clinging on the past. Paul said, forgetting the things in the past, busy looking in the future. Amen. Though they say history pieces, the past should not predict your future. History should not predict your future when you are a child of God. You have family history of poverty and you are still clinging on it and saying, no way. All my people have been like this. Been my father. What the man of God has said, I don't see it. No way. And you remain the same. You miss out on the anointing. Tell your neighbor, forget about the past. Amen. You are new, you are different now from your family. No more from Jesus. You are different from your from your siblings who have not known Jesus. Don't put your standard in their standard. Are we together? The future is best
in what God says you are supposed to be. Biba bijja kuba birungi mwecho Katonda kyagamba nti kyoyina okubeera. Not what your past was. Nga ebyo ebibyo ebyayita nga bwe byali. Your history is. Oba ebyafaayo obwo bwe biri. But what God says. Naye echo Katonda kyabagambye. And what has God said in your life? Era Katonda katimbuza ki kyayogedde mu bulamu bwo? 29:11 of Jeremiah. Abiri mwenda 11 ekitabo kya Nabi Jeremiah. He has good plans for you. Okama Katonda atugamba nti aina entekateka ennungi eri. Plans to see you with a bright future. Entekateka ez'okulaba nga oba n'ebiro byokedde byomaso ebirungi ebitangaavu. Naye ebibi ebyayita. Has been of suffering. Bibadde byakubonaabona. Of poverty. Emere yobwavu enyinga and what is what is ezakulumange. You are still clinging on. Ochaze kuteko. Tell your neighbor, forget about the past. Gamba kulina yetwera bire ebyayita. Thank you. God bless you. Mwebale nnyo. World Answers Church International is the holy place where God has placed all answers. Mulabi waffe omulungi olwaleero katuwa kutuseeko ekitundu kyaffe ekyokubiri nga bwe twakusuubiza wiiki ewedde ekyobujulizi bwa Nandago Eva eyajja mu World Answers Church International ng'amaze emyezi 8 n'ekirwadde kya kkookolo nga kimubala embiriizi. N'ajja mu World Answers Church International Nabi Jeremiah n'amusabira, Yesu n'ayingira mu bulamu bwe n'awonyezebwa era kati wa ddembe. Ensonga eno eyawuniikiriza ennyo abasawo abakugu mu ddwaliro ekkulu ery'e Mulago. Batannaba kujja mu World Answers Church International yasooka agenda mu ddwaliro ekkulu e Mulago ne bamukebera, abasawo ne bakamutema nti alina ekirwadde ekya kkookolo. Bwe batyo ne bamulongoosa emirundi ebiri nga naye buteerere. Yaddayo mulundi ogwokusatu, abasawo ne bamugamba nti obutofaali bwa kkookolo bwali bumaze okusaasaanira mu bitundu ebirala eby'omubiri gwe, naddala ebbeere erya kkono. Kati nga kumulongoosa omulundi ogwokusatu baali bagenda kulisalako. Kino baali tebakikola kumuwonya kkookolo okuggyako kkendeeza ku bulumi bambi bwe yalina obungi. Waliwo ekintu kyajja wano ne kizimba nga mu mbirinzi ne bangamba bagenda kijjamu. Bwe bakijjamu results ezasokezaamu ne bangamba nti kansa, ne baddamu ne bankola operation ey'okubiri era ne bagamba nti no kansa. Naye okuva olwo ekiwundu tekiwona, mubaamu paasi, mpulira obulumi. Sisobola kwoza, sisobola kufumba kuwa mkono ugumu. Basale, mkono ugumu tezi, sisobola kola chintu shona. Soa, sisobola kola, ebintu binamu kusobola. Nandago Eva ya jamu World Answers Church International wa Yesu Kristo Nabi Jeremiah ya msabie Yesu wa ingire mbulamu gwe. Kubanga we yajira, nga maze miezi 8 nga pocha na ekirwadde kya kkookolo kinnamutta nga kimubala embiriizi. Father, Chitafe, I pray, nsaba, sicknesses and diseases, including the cancer cells. No utafari wa cancer. I terminate. Nkomia. The cancer cells. Utafari wa cancer. In Jesus' name. Mupere. Not in my name. In Jesus' Christ's name. Yesu, sumu inyalia Nabi Jeremiah. Amen. Oluvannyuma lwa Nabi Jeremiah okumusabira mu linnya ly'amaanyi lya Yesu Kristo, yafunirawo okusumululwa okuva mu bulumi obw'amaanyi. Nze wano ng'omukono nga mpulira obulumi mu bbeere nga mulimu amasira nga gantujja nnyo nnyo nnyo. I came here with intense pain. My breast was oozing out pus. Era omukono gwange nga sisobola kuwanika naye kati gusobola okugenda. Because of the pain, I could not move upright my hand, but right now I can. Twayita ebbanga ttono ne tulaba Nandago Eva ng'akomyewo mu World Answers Church International okuweera Yesu Kristo obujulizi n'okumwebaza okumuwonya ekirwadde ekya kkookolo kinnamutta. Nze nafunirawo okuwonyezebwa lwange awo wennyini. I got my instant healing there and then. Kubanga najja nga masira mangi nga sobola na kuwanika mikono nga sina kye nsobola kola nga sobola wadde n'okuwanika guno omukono. Because I came here with severe pain because I was also oozing out pus. I could not even raise my arm. Naye musajja wa Katonda bwe yamala okunsabira omukono ne ntandika okuwanika pain n'ebula. But after the prayer,
After the prayer of the man of God, I managed to raise my arm, and the pain ceased there and then. Ekibinja okuva mu World Nurses Church International kyawuubako olubu lw'ekigere mu ddwaliro ekkulu e Mulago okwongera okwetegereza ensonga eno. Dr. Susan Nabadda, ng'ono Senior Consultant Pathologist Mulago Hospital, agamba nti amanyi bulungi mwana muwala Nandago Eva era nga yali amujjanjaba. Yagenda mu ddwaliro e Mulago ne bamwekebejja ne bamusangamu ekizimba ne bakirongoosa. Bagenda okukyekebejja ne basangamu obulwadde bwa kookolo. I'm Dr. Susan Nabadda, Consultant Pathologist, Mulago Hospital. Yes, I know Eva Nandago. She came to me as a patient. She had a mass in the left infraaxillary region. So she had come to for screening for any breast cancer. When she came to me, we screened her first, and the first results were suggestive of a cancer. So we advised her to have the mass removed so that we confirm if it's actually cancer. She took my advice and she had surgery done. The mass was removed. We checked it because pathologists, the duty of a pathologist is to check tissues to see if there's cancer or not. It was checked with my other colleagues and we confirmed that the mass that was removed was cancerous. So doctor, did you remove all the cancer cells? According to the report, we usually report to see if all cancer cells were removed or not. And our report showed that some cancer cells were still present at the site of the tumor mass. So what followed after? She was advised to have another surgery to completely remove all that we thought was residual tumor cells, which she did. And after that, we examined the tissue. It was still confirming that it was cancer. We also had to send the tissues outside of the country for our colleagues to confirm, which they did, and it showed that it was still cancer. So she was supposed to be taken up by the Cancer Institute for further management. Dr. Susan Nabadda, Senior Consultant Pathologist Mulago Hospital, agamba nti amanyidde ddala bulungi Nandago Eva. Era agamba nti oluvannyuma lw'okumuwa amawulire ag'okumuddamu omulongoso mulundi ogw'okusatu, yamubulako kumala ebbanga lya myezi nga 6 oba 7. Agenda okuddamu okumulaba mu ofiisi ye ng'ayingira nga musanyufu, alabika bulungi nnyo. N'amubuuza oba yali ajjanjabiddwa. Kwe kumutegeeza nti nedda, ebizibu byeyayitamu ebingi n'okubonaabona. Yagenda mu World Answers Church International, Nabbi Jeremiah n'amusabira, Yesu n'ayingira mu bulamu bwe n'awonyezebwa kookolo. Era we twogerera kati wa ddembe. Later I lost touch and 6 or 7 months later she walks to my office all looking bright. The person I thought who had cancer, I asked her whether she went for treatment. She told me no, she never went for cancer treatment. She went through a lot of problems. She was admitted and finally she told me she went to a church and a certain pastor prayed for her and she's actually healed up. Dr. Susan Nabadda agamba nti bebaddamu okwekebejja mwana muwala ono Eva basanga nga talina kirwadde kya kookolo. Naye nga mu mbeera ey'ekisawo, kookolo talina ddagala, bonna abasawo abakugu bakikaanyaako nga nkuyege nti kookolo talina ddagala limuvumulira ddala nti awonere ddala. Era kyonna kye baba bakola bakikola olw'okuyamba omulwadde okumuweweeza ku bulumi bw'aba alimu. Gamba ng'okumusalako ekitundu kye eky'omubiri nga Eva kye yali ayolekedde eky'okumusalako ebbeere. Dr. Susan akikkaatiriza n'agamba nti wadde bo ng'abasawo bakola omulimu ogwabwe ogw'okujjanjaba, naye ate okuwonya kw'okuva eri Mukama Katonda, Katonda ye muwonya. Bwatyo n'akubiriza abantu nti beesigame nnyo ku Mukama Katonda, era n'awunzika nga yeebaza nnyo Nabbi Jeremiah olw'omulimu ettendo gwakola ogw'okusabira abantu okuwona ebirwadde binnamuttanga bino, neyeebaza nnyo ne Katonda nnyini buyinza oyo amukozesa okukola omulimu gwe. Dokita bwe yamugamba okumukebera we baali baamulongoosa
namusanga nga mulamu era wa dembe ddala kwe kugulumiza mukama. So when I asked her to check the site of the area where she had the operation, everything was clear, and currently she's in good health status, and she has not actually gone for any cancer treatment. Yes, I believe in God, and I know He heals. What is the appeal you give to your cancer patients in accord to God? To trust in God. God heals. God is the best doctor. He heals. But also to continue using the medical treatment as the doctors direct. The doctors are there to treat, but it's God who heals. Finally, the healing we get is from God. So what message are you sending to Prophet Jeremiah? I would really thank him for what he did, and I thank God for using him, and that he should continue praying for more people so that they get healed. Thank you, Doctor. Amanya gange bampita Nandago Evelyn nga nvira namuona ono mama wange bamuita Namsiros. Kituufu naina kansa. Nafuna ekizimba kuludda lwa kono kumpi n'ebbeere ne nzija mu ddwaliro e Mulago ne bakikebera ne baŋŋamba nti nno ebyavaamu nti kansa. Ne bangamba bagenda kunkola operation bakisalewo balabe oba kansa oyo anaavaawo. Ne bankola operation eyasooka ne bakijjamu, bwe bakijjamu ne bakitwala ne bakikebera, byonna bye bajjamu ne basigala nga bagamba birimu kansa. Ne bangamba bagenda kunkola operation eyokubiri. Ne nzija emulagera ne bankola operation eyokubiri era bye bajjamu byonna. Ne bagamba era bikyali kansa. Kati okuva bankola operation ezo zonna ng'ekiwundu tekiwona kivaamu amasira. Kati bwe twaddayo ewaka ne muddamu ekintu ekizimbi ekirala mu bbeere erya kkono nga kizimbye ne nkomawo era e Mulago. Ne bangamba nzije baddemu bakola operation eyokusatu basaleke ebbeere bongere n'okusala okulaba nti bajjawo oyo kansa. Operation eyokusatu baali bangambye ginkola mu guno omwaka mu 2014 mu gwokubiri. Ekizimba kyawona era waawonera ddala n'amasiro agaali gavaamu gaakala oluvannyuma lw'omusajja wa Katonda Nabbi Jeremiah okunsabira buli kimu ne kiwona. Olunaku omusajja wa Katonda Nabbi Jeremiah lwe yansabira ebintu ebyandi mu bbeere enkeera byonna byafuluma nampa emyezi esatu nti nja kuba mponedde ddala. Egyo emyezi esatu nga teginnaggwayo nali mponye nga mponedde ddala n'ebbwa liri eryali liganye okuziba nga livaamu amasira gatandika kuvangamu gokka nga gakulukuta gokka. N'ekivundu n'ekigenda nga kigenda mpola, n'ekiwundu nga kigenda kikala mpola okuva gye baasala yonna paka amasira gaali gakulukutira. Nze Namusiro Zimere nga nsula Namuŋŋoona. Ono Nandago Eva muwala wange byabagambye bituufu byonna. Omwana oyo yasooka kulwala nnyo omusujja nga teguwona. Bwe yamala ensingo n'emulumanga nnyo. So ekyali kireeta ekintu ekyo kyali kizimba. Ekizimba nga kiriko n'obwetooloddeko nga bulinga obuliraanyeewo. Najja ewa Dokita Nabadda e Mulago. Ne bamutwala ne bakebera ekizimba ekyo. Ne bamukebera bulungi ne basanga ng'alina kansa. Ne bamulongoosa. Bwe bamulongoosa ne bagamba kati bagenda muddamu okumulongoosa okwokubiri basobole okukokotawo bulungi nnyo ekizimba ekyo bamuteeke mu radiosarape. Ekizimba kansa obuwuka obwo kasobole okufa. Kati bwe bamulongoosa omulundi ogwokubiri
ate naddamu n'azimba ebbeere nga muvaamu amasira, muvaamu ebintu ebya bulaaka, ng'avaamu olusu olubi era nga ne bw'oyingira mu nnyumba ogamba oba ki kino ekiriwo. Ne tugamba tukoze tutya, ne tukomawo Mulago, ne bagamba kyetaaga kuzzaayo mu sikaani. Ebbeere eryo nalyo lirabika lirimu obuwuka obwa kansa. Kati ffe ne tugamba bannaye ebbeere balisalireko ddala. Ne wabeerawo omukyala n'atulagirira ewaani ewa Nnabbi Jeremiah. Ne tugendayo ne bamusabira. Bwe baamusabira, mbutuufu mu ebbeere lyali ng'eririmu amayinja. Kati Nnabbi Jeremiah, Musumba Jeremiah n'atuwa amafuta. N'atuwa emyezi esatu, naga tugasimule okumala emyezi esatu. Emyezi esatu egyo bwe giggwaako tuddeyo e Mulago baddemu bacekinge. Kati emyezi esatu tejaggwa nako. Bwe twamunyiganga nga ye ng'avaamu ebintu ebya bulaaka, nga era waasula tuteekawo ttawulo. Tugenda okukya ku makya nga ttawulo yonna yonna ejjudde ebintu ebikyafu, ebya bulaaka, ebya yero, nga bigenda bivaamu. Oluvannyuma lw'emyezi ebiri byali bimaze okugweramu ddala. Kati ne tulinda emyezi esatu gikole ki? Giwere tukomewo e Mulago, naye ate bazzeemu omukebera ne basanga nga takyalina kansa. Nze nzikiriza nti kisa kya Mukama, era neebaza ne Mukama olwa Nnabbi Jeremiah okumuteekawo n'asobola okulungamya nga asabira abalwadde, kubanga abo abasawo byali bigaanyi. Tetwasasula wadde ebitaano, okwegamba nkaaba amaziga gasanyu. Era Nnabbi Jeremiah Mukama amuwa obulamu n'omukisa. Yamusabira omulundi gumu, yamugamba, "Oli mwana muto, togenda kufa, owonyezeddwa mu linnya erya Yesu." Abamu be nali nabo mu wodi, kuliko abamu be baakolanga operation ne bafa. Obulwadde bwe nalina bwali buzibu nnyo nga tebuwona. Ate buli we bannongoosa nkomawo nga basangamu kyekimu, basangamu kyekimu. Okuva omusajja wa Katonda Nnabbi Jeremiah bwe yansabira, ne ntandika ne nfuna okuganja abantu abamu abaali bancaye ne bakomawo. Nnabbi Jeremiah, nze neebaza nnyo Mukama ku lw'okuzaalibwa kwe, kubanga muwala wange omugongo nga bw'olaba omugongo okuva eno waggulu paka eno wansi gonna gwali gulabika. Era ng'abamu bagamba, omwana afudde muto, nga y'emboozi. Naye neebaza Mukama ku lwa Nnabbi Jeremiah, neebaza Mukama akoze byonna. Kati omwana alabika bulungi, buli ajja ewaffe n'alaba ku mwana ono akaaba maziga baliraanwa. Buli omu agamba, nange ntwalayo mpone pressure, nange ntwalayo mpone omutima, nange ntwalayo mpone amagulu. Buli muntu alaba ku mwana ono yeegomba okulaba ate ku Nnabbi Jeremiah. Kwe gatwa twasaba ne tusiiba. Nze nali muntu nga ndi mukyala munene, ne ntundya buli kyange, ne tusaba ne tusiiba. Kwe gamba bibaawo ng'omuntu omulamu, nali sikyalina pulaani, kubanga n'abasumba bennyini baatukugamba, "Bannange omwana kiki?" Nga buli omu aweza afudde muto, bannange tasobola kuyimirira. Nze okumuleeta ye Nnabbi Jeremiah yali tasobola kuyimirira. Yali akankana bukankanyi, nga tumwambaza tishati bbiri ng'egyeyavangamu ebintu ebikulukuta. Kati wano okutuuka mu kumusabira ne tugenda eri mu toyireti ne tujjamu bitishati ebimu ne tulyoka tumuteekaawo ne bamusabira. Era kati bwe nkwata ku muzadde alina omwana nga mulwadde, Mukama n'amundaga bamutwala wa Nnabbi Jeremiah. Luli nali nga ndi katono, nga ndabika bubi, nga ndi bubi. Naye kati ndowooza nammwe mundaba, kati nnyirira ngeze. Okuva omusajja wa Katonda we yansabira, ndowooza nammwe mulaba Mukama by'akola. Ate ye Dr. Ben Byabashaija ne Dr. Charles nabo bongera okukkaatiriza ku mbeera Nandago Eva gye yalimu olubereberye. Agamba nti yalina bulungi ebbaluwa ze eziraga nga yali mulwadde wa kkookolo. Ate n'adda n'ebbaluwa endala ze bongedde okumwekebejja nga talina kirwadde kya kkookolo. Kale ne beewuunya era maanyi ga Katonda
era ne bamugulumiza. My name is Dr. Byabashisha Ben. I want to talk about Nandago Eva's situation, the one she was in. According to her medical forms, it shows that she had the cancer of the breast in its advanced stage. To me, for the last 7 years I've been working in medical, I know that cancer is an incurable disease. But according to what we did when she came back, the results are showing a different picture. In other words, according to the history, she says she was prayed for in a certain church in Masaja under a man of God, Prophet Jeremiah. And to be honest with you viewers, this girl was healed. It's a miracle because it's not easy to cure cancer. For us medically, it's not. But with the hand of God, it is possible. Yeah. To take you back a little bit, we have seen such a fibrocarcinomas of the breasts in curable. We can only give you a therapeutic dose or to relieve you of pain, to relieve you of stress, but to say we are having a complete treatment, it is impossible in its advanced stage. So Nandago, where she had reached, her case was beyond, but we are happy through the spiritual word from the man of God who prayed for her. She's now okay, and we can confirm this through our examination, through our ultrasound scan that we have done. Thank you. With this one, I believe that she's fine, because much as I've been hearing that people go, they pray for them, but for this one, at least I can assure you she's fine, because we have re-examined the hand, she's fine. Re-examined actually, because she has her past and the new medical form. So for us in medical, we don't believe in theories. We basically deal with practical evidences. So in this case, it is better for me because I have a practical evidence of Nandago who underwent spiritual healing, and vis-a-vis her previous medical forms and the present medical forms, I can say, yeah, she's okay, because the word of God can work. I may be believing in prophecies, but who have prophesied, that is a question. You know, this world we are living in, we have many prophets. So I don't think I'll go on believing every prophet, whatever he says. No. But for this one, Prophet Jeremiah, I will say I will believe his prophecy. Because if he prophesies that she was going not to die, she's fine indeed. And you see the Bible says when a man of God says you are free indeed. So I really do. I believe. Not everyone's prophecy, my friend. But for this one, I will believe. Because at least I know, I've seen. Yeah, Prophet Jeremiah is, to me, is a true prophet. And I would really thank him and encourage him to continue doing the work of God the way he's doing it. Because to me, when I see such a miracles, I flash back and say, oh, thank you, God, for having sent your man, Prophet Jeremiah, who is doing a lot of work to the generation of today. Kati gwe wenna ali eyo ng'olina ekirwadde kyekimu, opokya n'ekirwadde kya kkookolo, essuubi likuweddemu, manyi tekibona, jangu mu World Answers Church International, Nabbi Jeremiah akusabire ku bwereere, Yesu ayingire mu bulamu bwo, Yesu akuwonye, naawe ofuuke obujulizi obutambula. Tusisinkane budde bwe bumu ku mukutu gwe gumu wiiki ejja. Mukama akuwa omukisa.